jako akawuwo. Ebitongole ebikuuma ddembe mu ggwanga okuli ekya poliisi, ekyamagye ssaako n'ebirala bikeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'amawulire g'okufa kw'abadde amyuka omuduumizi wa poliisi ya Uganda AIGP Major General Lokech ng'ono afiridde mu maka ge agasangibwa Buwate mu divisioni y'ekira mu disitulikiti y'Ewakiso enkya ya leero. Yafesi obwa AIGP General Lokech abadde yakajitulamu emyezi 8 gyokka era nga mu kaseera kano aliko byakoze omuli okulwanyisa obuzi bw'emisango mu ggwanga okwosaako n'ebirala era nga kaweefube gw'abadde akyagenda naye mu maaso y'ew'okuzuula abantu abali emabega w'obulumbaganyo obwakolebwa ku Major General Edward Katumba Wamala. Upon arrest of Amin Mustafa Ramadan, he also claimed and told us that he had handed over the gun to one called Serwada Juma, a Sapati seller. Brigadier Flavia Byekwasonga ayogerere eggye lya UPDF mu kiwandiiko kyafulumizza agambye nti eggye lya UPDF linyolerwa wamu n'ebitongole ebyokwerinda ebirala era ng'ono atenderezza emirimu Major General Lokech gy'akoledde eggwanga. Paul Lokech ng'abadde munnamagye omutendeke ku ddala lya Major General yazaalibwa mu mambuka ga Uganda nga magye yagesogga mu mwaka gwa 1987. On day one that we moved, captured Monopoly Junction, Florenza, part of Bakara. We isolated Bakara purposely. Major General Lokech alwanye entale ziwerako omuli olw'e Somalia gye yafunira n'erinnya eddala ya Novu Mogadishu okwosaako olutalo olwali mambuka ga Uganda agattako n'entale endala ezaakomyawo emirembe mbifo eby'enjawulo era ng'olw'obukozi bwe mu mwaka gwa 2019 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era omuduumizi wa magye ow'oku ntikko ono yamusuumusa okuva ku ddala lya Brigedia okudda ku ddala lya Major General so nga mwaka oguwedde mu mwezi ogw'ekkumi n'ebiri ono yamulonda okuba omumyuka w'omuduumizi wa poliisi ya Uganda ng'addira Muzeyi Sabiti Mbigere. UPDF mu sabiiti eno eviiriddwako ebikonge bibiri okuli Major General Paul Lokech afudde enkya ya leero okwosaako ne General Pecos Kuteesa eyafa ku ntandikwa ya sabiiti eno.